Ensonga ze kasese ate mu malala oluvannyuma lw'obulumbaganyi bwakoleddwa ku Ssentebe wa Kito mu Kira Municipality olunaku olw'eggulo Bukedde TV emutuuseeko waali mu kiseera kino Ssentebe ono akuumibwa ku poliisi ey'omukirinnya mu Kira Municipality era ng'okusimattuka akunyumya nga lutabaalo. Olunaku olw'eggulo embeera yabadde yakaleega bikya nga poliisi etaasa Ssentebe wa Kito atwanjiririra se. Tuzige walumiriza kuyenguzi ula wasengulwe kutaka kwebali. Ona batuzwa mulumiriza kwekubana abagalo kubago baganya kutaka. Ngabategeze nguya webwa ekyo kya mumiro kyabo kadde lunana. Didas got something that could not police a chilling, a lombos and get yasimattuse. About Abadabaka, Kirom Sanga, a Bangladesh, Elimiakin, and I sent a beam. Oh, watch to your community, I want to buckle it up. Bafana, we but you. Ubanga. Tegeze zangu yabadde solukiko lwekyalo bugeziganye n'abagenyi kuva munema eranga bagala mutegeze ensonga bo abatuzi balina ku nsonga ez'okubasengula lidasi okumukola ku bulumaganyi abuteka ku Ssentebe kasokoso Haji Musa Sigudi nti yakutakaze natandika okuma abantu muliro ng'abategeze nga Ssentebe bwe yamaliddwa okubalira mu olukwe ne bamuluka ne lunana babagobe. Oyo chairman wamwe muli wankwe twatensa abano abayinura ne standard gauge bwajja tubakube bukubi bave ku ttaka lyaffe kati bagenda ne batuula yo ne chairman LOC 3 nabe bokasa kuve bokasa paka wano zone ziziri 12 naye edukota chairman ono yagitwala yamanyi buli kimu kyonna kati sawa zino twagala tugambe miliyoni 8 zaali de ne bakulembeze banne atuure mu Burundi. Ona tegeza nga ibo akulembera zone yemo kweze 10 nemu ezili mu kintu kino kyokane yunya okuba omuntu akulembera zone yemo kufuna obukadde olunana nange nambuziza ni mugamba nzi nganze chia manu wa Kito kati Kito zone ziri 12 ze mfira ntia zone ze yemu ze bampa de sente meko ba mu 7 ampita ati obarerwe bampita batia. Ona tuli dengeri jya tose mu kutusa police buya munono de mena ingide mu nyumba nyumba na watanga kujikuba mayinja kubenziji nange bwe natuse mu ningera mu munda ni kitoro ugirwe manju mfita mukakomera ni ngwe iri ningera mu nyumba iri mpangisa sabigamente okwingira mu nsonga ze kubanga obulabwe buli matiganga yabadde agenda kupira werere njaga yetunure mu nsonga zino kubanga ndi nga fi de government sawa zino kurangu siri wange wa bintu bya government. Ategeza nti sawa zino talina kiyasigazi okujja ku ngoye zaalimu atamanyi na kiddako banzibye tuwali kyasigaddemu ngobondaba bwenkoze ki bwendi ebyo webitukidde ng'esigadde ennaku 10 zokka nsalisaliyawo abantu abali ku kibira kye namanvu okuvaako gavumenti ekolerwa emirimu gyayo. Ndamba Tadeo, ya kusaki degree nukwa Bukedde TV.